Okay, ogambutya mukwano gwange gw'omulungi atambula n'olutimbe olwa KSO. We tuli nnyo nga bulijjo okubanga tukutuusaako ensonga zenkakasa obulungi mukwano gwange nti weetaaga okuba nti ozigoberera. Era nga kye tugenda okukola mu kaseera kano ndeka tutambule okusobola okubanga tugendako mu nsi ya waako okwekenneenya ensonga ezo mukwano gwange ze weetaaga okubanga bw'oti otegeerera ddala nga bwe zifaanana. Naye tugenda kutandikirako wa Paapa kubanga Paapa kimususeeko n'agamba nti abantu bano we siiba we mukire ebyaddala bajja kulowooza nti ensi nsanyufu n'ebyo obaoliyo bye bakola. Baani baagezaako okubanga bw'atyo mukwano gwange ayogerako? Paapa njagala nkutegeeza ali ku mawanga ag'abazungu ago g'olaba. Agambye kibi nnyo nnyini ddala okulaba nti amawanga olwayo tegafudde ku bulamu bw'abannansi ba ggwanga lya Ukraine. Bali mu kukola bukozi sente kisiraani mbwa za kukyala kutumbuza oba ne Paapa naye akataddemu, naye nteebereza buteebereza nti ateekedde okubanga bw'ati akataddemu nti amawanga leero kya nnaku okulaba nti n'abandibadde bafaayo okwogera ku kyenteeseganya wakati w'eggwanga lya Ukraine n'eggwanga lya Russia. Bonna si bibaliko wabula okuggyako okubanga bakutula bukutuzizideero ezo zibayambako okulaba nga bafuna sente anti nga batunda byakulwanyisa. Paapa Francis wakati mu kwongera okubanga atakaka avuddeyo n'alaga obwennyamivu obw'ekika ekya waggulu agamba nti bannange eno ensi mukimanye nti eriko nannyiniyo era ensi eno tekungulwa. Naye bwe mpulira ebigambo leero n'owulira nti omukulembeze gundi ayogedde bw'ati n'owulira nti ate nkeera ayogedde bulala, Paapa ekisinza okumulamu amaanyi agambye nti obeerawo n'owulira omukulembeze ng'ebigambo byayogera nga bizzaamu amaanyi. Omukulembeze n'owulira ng'agamba twetaaga enteeseganya zibeerewo wakati wa Russia n'eggwanga erya Ukraine. Paapa agamba naye kimumalamu amaanyi nti wayitawo budde butono nnyo ogenda okufuna amawulire ng'omukulembeze eyateesezza wabeewo enteeseganya ate nga y'omu bw'ati akubyewo eggambo eddene n'agamba Ukraine ngenda giwa tanka. Kati Paapa agamba nti okuzimba nga tebw'ozimbulula okwo tekubeera kubanga obaoliawo ofuuse mukwano gwa sitaani. Eno ozimba ate bw'omala n'ojja n'ozimbulula, eno bw'ogamba nti owagira enteeseganya zibeerewo ate nkeera n'ogamba nti ntwala tanka. Bino Paapa agamba tebyongera kuyamba kutondawo mirembe wabula okwongera okubanga lwakiri bisanyawo misanye. Ekyo kye kizibu kati Bulaya kirimu olunaku olwaleero ng'obaoliawo kiviiridde ddala mu bakulembeze ababeerowoozaako bokka ne balowooza ku nsi zaabwe zokka. Paapa mu bunyiikavu agamba nti kimuluma buli lwalaba ebizimbe ebikubibwa munda mu ggwanga lya Ukraine, buli lwalaba entindo ezigwamu, buli lwalaba obulamu bw'abajjasi abattibwa. Yaakugamba tatunuulidde bulamu bw'abantu ba bulijjo wabula buli yenna abeera afudde aba muntu oba musirikale oba muntu wa bulijjo. Ebyo Paapa agamba bwonna bubeera bulamu, therefore tulina ogezaako okubanga tutondawo embeera eyina okubanga ebwe tuba ddala twagala mirembe emirembe gitondebwewo kubanga era ffe abasobola okubanga tugitondawo. Kati nno Paapa agamba sisobola buteeka okukola obulyazaamaanya wamu n'obwakirumira mpuyi bbiri nti abantu abamu bali wano naye nga be balwanyisa Russia n'eggwanga lya Ukraine. Bakulaga ekiro matumbi ga budde nti bakkaanya n'omusajja omurussia ate we butuuka emisana wano ne boogera ebigambo nga balaga nti bali ku ludda lw'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine. Ekyo Paapa agamba nti obunnanfuusi obufaananako ng'obwo atasaana gezaako kubanga bw'atyo obaoliawo abuwagira. Kale nno kyavudde agamba tuyina kati okubeera naddala abantu abenkanya mu byonna bitambula. Paapa agamba countries should not play games with Ukraine on arms aid. Ekyo kimukubye wala nnyo ebitisigadde bisobola okusigala nga webiri, naye agambye ekimukubye ewala ennyo kye kigambo kyatuuse okubanga ye mwennyini akuba ku nsolo butto bano. Abagambye countries should not play games with Ukraine on arms aid. Mulekeraawo okubanga muzannya buzannyo naddala ku ky'okugamba nti ngenda kuwa Zelensky ebyokulwanyisa, ngenda muwe emmundu, ngenda muwe ebikompola, naye nga muli mu buzannyo bwammwe. Baba Ukraine mu Battisa tebamanyi ona suggesting nga n'agamba some countries are playing games of Ukraine by first providing weapons and then considering backing out of their commitments. Kwa gamba omuntu omu
Na tuko kubanga bwati akulaga wano emisana tuku obaka tugamendi kalu obudde bwekiro akulaga nti awayo ebyokulwanyisa eri eggwanga lya Ukraine bwamala kubanga bwati akikoze nga biwaddeyo emisana wano tuku ogenda okuwulira enkeera nga ataatandika okubanga yeeyogeza bannange tuloze ku kyenteeseganya kubanga n'ebyokulwanyisa ebyo bitwala mu ggwanga lya Ukraine ABCD kati ekyo kyayisa okuplayinga games nti abantu bali wano bazanyira ku ggwanga lya Ukraine bazanya buzannyo bwabwe naye nga babuzanyira ku ggwanga erya Ukraine eggwanga eriri mu kutokomoka olunaku olwaleero Papa Francis bwati ebigambo bino abyogedde munnange nno nga ali ku nnyonyi akomawo bukomi kugamba okusobola okubanga bwatyo mukwano gwange abake ensonga za ttaanya abadde ku omwalo baguyita Gwemazel ogonno guli munda mu ggwanga erya Bufalansa kale nno eno gy'abadde agenzeeko n'asinzira mu ndege ebadde emutambuza n'atuuka okubanga ayennyamira nnyo olw'ekyo ekitambula abadde arespondinga ku bibuuzo ebimubuuziddwa abamu ku bannamawulire nga baagala okubanga bamwebuuzaako baagala okumanya oba yennyamira nnyo oba he's frustrated okulaba nti kaweefubewe ow'okuleeta emirembe mu ggwanga erya Ukraine akyatuusa okubanga agwa butaka kubanga Papa bambi yakigezaako n'ayagala asisinkanyise aba Ukraine n'abasajja aba Russia tulabenga enteeseganya zibeerawo enteeseganya zibumbujje naye ebintu bikyagaanye era baagano mmuwuliriza kati bano kyabadde babuuza Papa nti owaaye kaweefube gwe wali okoze ow'okwagala okuba nti bano basembeza bakkaanye bw'abanga yalema muli owulira otya muri owuliro kyaggwe nga Papa so kale no kye kibuuzo kyabadde agezaako okubanga yanukula era oluvannyuma n'atuuka okubanga bwatyo Papa agamba nti ekituufu kiri nti I do feel some frustration mpulira mbubi nnyo muli era ngenda okulaba ng'ebiri wano it seems to me that the interest in this war are not just those related to the Ukrainian Russian problem but the sale of weapons the commerce of weapons ebyo bigambo bya Papa e France Papa Francis ebigambo byebyebyo agambye atya wuliriza it seems to me kunze wetunulira ebitambula kati ku lukalu lwa Bulaya kindabikira that the interest in this war are not just those related to the Ukrainian Russian problem ati bakulimba nti abo bonna abagezaako okutunuulira olutalo olutambula ono nayogera kino ndi nayogera kiri tebatunuulira kizibu kiriwo wakati wa Russia na ggwanga lya Ukraine edda abantu abo bonna mbeegendereza era mbeetegereza abeeyogeza yogeza ebyo ndabye interest yaabwe nga eri wala nnyo sale of weapons the commerce of weapons kwegamba obusuubulaganyi bw'ebyokulwanyisa kye baliko abasajja bakulu abo ne bakulaga nti baagala emirembe mu Ukraine ate nkeera ne bakulaga nti ate basayininga packages endala ez'ebyokulwanyisa zigende mu ggwanga lya Ukraine kati ekyo Papa kyasinze okubanga bwati ataddeko essira nagamba owebbanga obwotomuwe mukiro oyinza obuteebika kati n'olwekyo nze nga Papa nina obuvunaanyizibwa okulaba nti nsobola okubawo ekigambo nekibeera nga kiwulirwa kati bano kambaatulire we should not play games with the matadom of these people bannange tulina kuzannya buzannyo bwa kisirusiru nga tuzannyira ku bulamu bw'abantu obutokomoka tetusaanidde kutondawo mbeera yonna ezannyira ku bulamu bw'abantu bano abantu bafa enkya n'eggulo ffe tuli mu buzannyo bulala nnyo tubazabubaza byakulwanyisa agambye nti ekyamazima we have to help them resolve things tuyina bano kubayamba ku buyambi okulaba bo te balina okuvuunuka kino I see now that some countries are moving backwards not wanting to give Ukraine arms a process starting in which the matter certainly will be the Ukraine people and that is an ugly thing bino bigambo bya Papa Francis agambye ninachienda bakati nti amawanga agamu kugamba gagenda gaddirira gagenda gasereba kugamba gakubakadda nyuma era nga abamu awo batandikira okugamba nti obate baagala na kuwa Ukraine byakulwanyisa naye nga bamaze kulaba nabo nga biryanga ebibaggwako era kati agamba nti a process is starting in which the matter nti embeera etandika okubanga yeeyoleka wetulabira omuzira certainly will be the Ukraine people and that's an ugly thing nti omuzira mu buzannyo buno bwonna agenda kubeera Ukraine akikyayogera ku buzira nti bw'atuuka okutunuulira omuntu agenda okubanga bw'ati alugulamu obulamu omuntu agenda okubanga afiirwa obulamu bwe si mulala wabula bannansi b'eggwanga erya Ukraine be bagenda osasulira kino omuwendo omunene kweyanziza okubanga otunuulidde olutimbo lwa KSO mukama Katonda akubeere.